Abaisilamu ababadde tebasalikako musale ebenyamidde olw'ekikolo ekyakoleddwa ku bannaabwe nga n'abamu abagezezzaako okulwana bavuddewo n'ebisago era nga kati bali mu malwaliro banyiga biwundu. Motoka eziwerako eziwerera ddala abiri ze zaakooneddwa wamu n'okumenya ekikomera ky'omuzikiti w'okubayita ababiri. Okusinziira ku bamu ku baabaddewo bagamba nti abasajja bazze kiro nga tebanyega muntu yenna ne batandika okwonoona obwonoonyi bye basanze mu muzikiti. Kati twatadeko ekirala kati kwe kujja ekiro n'abasirikale nga bali mu ngoye abasirikale abapoliisi nga waliwo owapoliisi afunire ebikwekweto gubayita Oloya Godfrey yabadde abikamandinga bade wali ow'ennyondo ng'ayimiddeko abasirikale babiri nga buli omumanyina emmundu kati kwe kutandika okkuba ekikomera abasiraamu bavaayo ekiro ne babalwanyisa kati embeera eriwo kati kyonga baagala kutwala ki pakingi y'omuzikiti gye bakolamu ekyapa mu bubba oluvanyumabaddewo naye abasajja bazze nga balina emmundu nabaza abasajja 38 nga balina emmundu abasigadde 2 nga be balina ennyondo nga abantu 8 ababaddewo ffe nga ffe nga tosobola kubaana n'abasajja abo. Enkayana ku ttaka lino zibadde ziri mu kkooti era abakulira omuzikiti guno kibeewuunyisizza okulaba ng'ekikomera kyabwe kyamenyeddwa. Yolwa ate ne kkooti babeere nga bagirekerwa omukisa gwayo etambuze ensonga nga bwe zitekeddwa okukola ki kutambula. Imamu w'omuzikiti guno Abdul Kadiri agamba nti omugenzi Farijala eyafa emyaka gy'ensanvu ye yawaayo ekifo ku ttaka lye okusobola okuzimbako omuzikiti guno era mutabani we Ibrahim Nsimbe yakakasa ekiragiro kya kitaawe. Wabula ate oluvannyuma lw'okufa kwe eyamuddira mu bigere Ibrahim Mwanje kati yaliisa ab'omuzikiti akakanja ng'ayagala okubabonyaabonya. Imamu agamba nti tebajja kutiisibwatiisibwa era yeekubidde enduulu mbobuyinza n'atayambibwa nga kati tamanyi kiddako. Puloti 31 yeyali ettaka lyennyini ku twatuula eryaddamu ne liba nga lyagabanyizibwamu ne alikabukaera kati ng'ayagala kujjawo amanyiddwa nga Ibrahim Mwanje administrator omupya eyakajja ku esiteeti eno. Mu mbeera eyo bwetyo tuzze tutambula n'ensonga zino tumala ebbanga okuva mu mwaka gwa 2019 naye ng'omuzikiti gwazimbibwa mu 1992 gumazeewo ebbanga lyonna nga tegulina buzibu bwonna. Omuzikiti gumufunye oluvannyuma lwa Ibrahim Mwanje okujja n'atwala esiteeti eno n'agyegabanya n'agyewa n'omuzikiti nagwo gwe ndiye n'akubala nti nno kunopate ye ombira ng'alina ekikosi ky'abantu nga babaakingibwa poliisi ne bajja ne bamenya omuzikiti ne bamenya ekikomera ky'omuzikiti kubala muzikiti gwe bamenyedde wadde abantu boogera nti bamenye ekikomera naye ng'ekigendererwa kyakumenyawo okugyawo omuzikiti abantu bakola ki bwe basinziza tuumulanga akulira poliisi mucyola poliisi tekomante bewokka. Mu mbeera eyo bwetyo tusaba tubeere nga tuweebwa obuyambi mu bwangu ddala ensonga ezibeere nga zigonjolwa obukuumi. Abamu ku bayisiraamu abasalira ku muzikiti guno bavumiridde ekikolwa eky'okutwalira amateeka mu ngalo ne bennyamira olwa poliisi eyawadde abakoze fujjo obukuumi. Poliisi batutamye bali enguzi abentebe ab'okubayita babiri bonna batutuddeko bakwatako abasiraamu kyokka bafere tebabakwatako olw'okuba babawa ssente. Kati bano baagala akulira poliisi ekangavule basajja be abenyigidde mu kukuliramu okwonoona ebintu ebibadde mu muzikiti.